Sam Mayanja, Munnamateeka amaze ebbanga ng'akola emirimu gye mu kampani emanyiddwa nga Kampala Associated Advocates. Nga bano be bamu ku bannamateeka b'akakiiko k'ebyokulonda mu ggwanga era nga kampani eno esirabikira mu misango gyonna egivunaaniddwa Pulezidenti Museveni nga bamulanga okubba obululu omuli ogwakiza besigye mu 2011 ne 2016. John Patrick ya mambabazi mkubiru kina mkaga ni chagula nyiseta mrobati mkubiru mwabili mgumu ngeoleleza kachiko kebiyo kulonda. Sam Mayanja ono era maze banganga kolo koto bannanyini kutaka ngaita mkufumilile kula ya Mailo. Jiagamba tiyefude kebizu webili musonga zetaka erolo ambazo kakasibwa parlamenti kuwa minisita omubeezi webili taka na ategeza titagenda kuwela okutusa nga bannanyini takaliba jidua ko nelida mikono ja Gavumenti. It is insecurity. It's not a Mailo. It is insecurity of tenure. Ettaka lya Mailo eryogerwako lisangibwa wano mu Buganda wokka, ekitegeeza nti teekateeka zonna ezikolebwa zitunuliziddwa ttaka ly'abantu basabasajja Obuganda ne Kabaka ng'omuntu. Munnamateeka omukugu mu nsonga za ssemateeka era yeebuzibwako ennyo ku mateeka agalungamya eby'ettaka mu ggwanga Oweekitiibwa Peter Muliira agamba nti abakulu mu gavumenti okuli ne minisita Sam Mayanja ekibabonyabonya bwe butamanya ku mateeka n'enkola ze zitambulirako ettaka lya Buganda. Banja balwanyisizza Abaganda ne beesanga nga batomedde ekisenge. Omuntu ategeera oyinza okugamba nti Kabaka takyaliwo waliwo chief n'oyita Kabaka w'Abaganda nti chief Mayanja yakikola. Juzi era yagamba ndoza mwatika eyo nti Buganda tekyaliwo, kingdom tekyaliwo. Muliira agamba nti enkola ya Mailo yateekebwateekebwa bulungi era terina buzibu bwonna eri bannanyini ttaka n'abasenze baabwe wabula ekikolebwa kiyise lukoosikoosi okutwalirako ettaka ly'abantu. Kati bagenze okwesanga ng'ettaka lye balina byapa bya freehold kuki? Ku ttaka lya Mailo. Obuzibu buvudde bwonna, tebakulimanga nti obuzibu buvudde ku kugoba bantu ku ttaka. Bano balina ettaka ebyapa bibiri, waliwo ekyapa nannyini ttaka kyalina ekya Mailo ate na bino ebikwangala bye baagula ku ba land office. Katugambe kankuwa ekyokulabirako ettaka lye Lubowa, ettaka lya Suuna era yalina n'ekyapa. Kaakati abakulu abo tebalina byapa ku ttaka, bazimbye amayumba galinga mbiri ku ttaka eritali lyabwe. Kati okitereeza otya be bali mu buyinza nti bojjawo Mailo ekyapa ky'oli kifa. Enkola eno ya Mailo ne Pulezidenti Museveni yazagyewerera ng'agamba nti ekanaalusalayo ebizibu byonna ebiri ku ttaka. Wabula Munnamateeka Peter Muliira amuwakanyisa era n'amuwaga buwaasi okakole ku bukumpanya obubbi n'obuli bw'enguzi ebifumbikidde mu minisitule y'ebyettaka kw'ossa obukiiko obukola ku ttaka mu zi disitulikiti bw'agamba nti ababulimu be basinze okutabulatabula ensonga z'ettaka mu ggwanga. Ebintu bingi bijja kuvaayo. Ani atamanyi nti wano mu land office ettaka libadde ligabibwa mu ttumbi kutuusa saawa nnya z'ekiro nga land office efuuse market place ya kugaba ttaka. Kwe mutaana guva mu abo so si bannanyini ttaka. Ono era alabudde Pulezidenti Museveni obutagezaako okugendera ku bigambo bya Mayanja gw'agamba nti yandimusula mu katebe. Mayanja alina ebirowoozo bingi oba yawa n'amagezi Pulezidenti simanyi. Naye njagala okukubuulira nti mu Uganda mwonna Abaganda be bakkiriza abatali Baganda okutwala ettaka lyabwe mu mwoyo omulungi n'ali mutunza. Kati gwe bonojja n'ogamba nti obigabidde abagesu n'abalango n'abatyoli n'abaki olw'okuba gwe olina obuyinza kati kiki ekiyinza okubaviiramu? Muliira era awadde Pulezidenti Museveni amagezi okukwata ensonga z'ettaka lya Buganda n'obwegendereza kubanga zandimusuula mu nsobi ezaakolebwa abakulembeze abaamusooka okwali Awek ne Apolomito Nyobote ne Idi Amin Dada abagezaako okuggyako abantu ettaka lyabwe ku kifuba naye ne libalemerera. Bw'obeera n'ebirowoozo byo lowooza ne ku ggwanga ne ku bulungi bw'abantu bonna. Buganda tegaananga kutunza mutali Muganda ttaka, tegaananga kutunza muntu yenna ttaka, tewaliwo akompleyininga nti bamuyisa bubi ku by'ettaka,
Rachate kutayotawano kujako kuwawa bedu. Muliira asabye abantu ba Buganda okusitukiramu okuwakanya enkola ezireetebwa z'agamba ati singa badda mu kuzinga emikono zandireka nga zibasudde mu nnyanga. Mayiro kwekwetooloolera obulamu bw'Abaganda kye kinusi ky'okubeera Omuganda. Ate ne Kabaka Abaganda gwe beenyumirizaamu ennyo essaabataka. Kati bw'oggyawo Mayiro land nga emaze okufuuka kasitulanyi land y'Abaganda nga bwe ŋŋambye. Oba oggyewo n'essaabataka. Ekyo kikutwala wa ssebo. Muzimu ku nteekateeka Sam Mayanja z'agala okuyitiramu okusuza bannanyini ttaka ettaka lyabwe. Mwe muli ya gavumenti okuwa bannanyini ttaka ensimbi ettaka lidde mu mikono gyayo. Ng'Oweekitiibwa Peter Muliira bw'abuuziddwa ku nsonga eno. Ategeezezza nga kino bwe kitasoboka kukolebwa. Kubanga tekiri mu mateeka era kityoboola amateeka gafuga eddembe ly'obuntu mu nsi yonna Uganda ge yateekako omukono. Bajjawo obuyinza obwo, buyinza buva mu bantu. Bankooting section egamba nti abantu baatuula ne bagamba nti gavumenti twala ettaka lyaffe. Tekiriiyo, tekisoboka. Era emisango mingi gijja kuva mu by'obufuzi ebyo bye tuwulira. Wabula Peter Muliira agumiza abantu ba Kabaka nti tebasanye kutya nnyo kubanga gavumenti eri mu buyinza ettaka ne bwe litwala ku kifuba akadde konna luliba olwo ne lidda mikono gy'abannyini lyo. Nze kyenva nteesa nti tutuule twogeraganye oba waliwo ekizibu kyonna ekiri ku lande tukisoovingire wamusosi balala abavudde alala okukisoovingira Abaganda. Abantu nga Mayanja, Sam Mayanja okukisoobingira Abaganda ng'alagidde ddala nti bye yawandiikanga teyabijjanga mu ki? Constitution. Mu kiseera kino ebiriwo byonna biraga nti gavumenti emalidde okugula olutalo ku ttaka lya Buganda ng'okusinziira ku bigambo Pulezidenti Museveni byayogera ku nkola y'ettaka eno yategeeza nti erivuddeko endooliito ezitobese ku ttaka nga ku nsonga eno. Obwakabaka bwa Buganda bwavaayo dda n'eddoboozi ettongole ne buwakanya enteekateeka eno era Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga yasinziira mu Lukiiko lwa Buganda olwatulanga ennaku z'omwezi mwenda Ssebaseka w'omwaka guno n'ategeeza nti ettaka lya Mayiro si erivuddeko ekibbattaka era si kye kizibu ekiviiriddeko endooliito ku ttaka okweyongera. Tube bagumu tuleme okutya nnyo ettaka tebajja kulyetikka teri ajja kulijjawo wano. Era amateeka gonna aganaayisibwa mu kimpatiira ekiseera kijja kutuuka tudde mu tugatereeze. Amini yabikola, Obote yabikola, si kipya. Katikkiro yaweesonga musanvu ezirina okukolebwako gavumenti okumalawo endooliito ku ttaka omuli okukwata n'okukangavvula abagoba abantu ku ttaka nga beeyambisa emmundu okugogola minisita y'ebyettaka ne yaffe ezikola ku nsonga z'ettaka ku zidisitulikiti okussa amaanyi mu kitongole kya poliisi ekikola ku nsonga z'ettaka. Kooti okulamula emisango gy'ettaka mu bwangu ate mu bwekanya ku njuyi zonna okugimusa ettaka okwongera okufuna emiganyulo gyalyo okujja ebyobufuzi mu nsonga z'ettaka ssaako n'okukwata abakungu ba gavumenti abagula ettaka mu bitundu gavumenti gy'ebegenda okuteeka ekulaakulana ne bapaaluusa ebbeeyi y'okubaliyirira ekiviiriddeko gavumenti okufiirwa ensimbi ng'eyita mu kuliyirira bannanyini ttaka abakyamu. Robert Nestroy Kayongo, BBC Fina, Akesigika.